Fameica wuno ne listi y'abakyala abayimbi abanyuma okusimashinga Spice Diana bamuzilide ekivulu edubai. Inze ndi giant Kenzo wuno Rion Island mwanatu ya recruitinze omuyimbi omupya wuno mukuletedde buterevu nyongera kujukiza mukwano gwange nti oli kujika media ensibuko y'amawulire. Gwatanaba kubanga subscribing gena maso subscribing liking ate o commenting ne mu comment section ate tutambulire dala bulungi nnyo. Buterevu ntandise ne musajja mukulu Kenzo. Fena tukimanyi bulungi nti waliwo oluyogaano oluli ku ba big 3 era nga abantu beebuuza ba big 3 lwaki not big 4 lwaki not big 5. Wabula omukulu Kenzo afuddeyo n'agamba nti mwanatu ye musajja munene nnyo. Musajja munene nnyo tasana kubeera mu ba big 3 because ye mazima wanvu is a giant. Musajja mukulu no Kenzo agenze maaso n'ategeeza nti bano tayagala kubanga ate abayisaamu amaaso era abaweera ddala ekitiibwa. Mwanatu mu byaddala tayagala nnyo kutunula mu nsonga ezo, wabula ye aliwo ate ku representinga ggwanga lye nga Uganda. Tukimanyi bulungi musajja mukulu no atukwatidde nnyo bandera mu bintu bingi mu nsonga ez'omuziki. Ono awangudde ZBT award mwanatu kubula kuzimalayo era agamba ekyo kyalina okukola era kyayagala okukola because at the end of the day mwanatu agenda kusigala mu memories z'abantu. Tukimanyi bulungi enensi twagikyalako bukyazi essaawa yonna tuvaawo, wabula ovaawo naye gwe ovuddewo otya, mugigi kigwoleseewo, musingi kigwolese ku nsi. So omukulu Kenzo bw'ategeeza. Wabula era omukyala amanyiddwa nga Cindy Sanyo jjukira ono yakamaliza okuba waawo ezzadde lye. Ono agenze maaso n'ategeeza nti wallahi bano abasajja badeservinga respect era they are fighting for their legacy yadde nga bakikola mu ngeri oluusi weebuula. Era bano bakyayimiridde basaana okuweebwa ekitiibwa ku ekyo kye baakolera industry eya music. Jjukira oyinza okulowooza nti music industry eno yatandikira ku bano abasatu kubanga bantu bangi nnyo mukuze mulaba Bebe Cool, Bobby Wine kussa ne Jose Chameleone naye nga n'abayimbi abalala gye bali. Kitegeeza bano gulinganga mulandira Taproot ate eyatandikawo music industry. Era omukyala Cindy agenze maaso n'agamba nti eyo yemu ku nsonga lwaki they are still the big 3. Wabula ye Kenzo agamba it's more than the big 3 ye giant. Wabula yo ate Rion Island ey'omusajja mukulu Jose Chameleone mwanatu yasayinize omuyimbi omupya, ekintu kye ndowooza nti kirungi nnyo. Emabegakawo nabategeeza nti abasajja bano kye balina okukola kimu. Music industry bagirese batya basayininge abaana abato babayigireko bababuulire kiki balina kukola okusitandinga nga bo we babaddewo ebbanga ddene kubanga tulabye abayimbi bangi ba upcoming bajja ne bakuba wano iti nabula omuyimbi nakuba emyezi 2 nabula. Era nga ono omuyimbi mwanatu gwe basayinize mu Rion Island amanyiddwa nga Ogi Wizard oba muyite Wizard Ogi. Wabula kigambibwa mbu ate omwana mulenzi ono omuyimbi omupya ate taatawe alina enkolagana ne musajja mukulu Jose Chameleone era nga taata wono libadde tafaali ddene nnyo okubanga mwana mulenzi ono Wizard yegatta mu kampu ya Rion Island. Mwana mulenzi Wizard agamba nti Jose Chameleone yawuliriza ennyimba ze era we yaziwulira mwanatu yawuliramu ekintu nawuliramu ensonga bw'atyo namusayiningirawo. Era mwana mulenzi Wizard ono agenda maaso n'atutegeeza nti mu butuufu teyagaana yakkiririzaawo kubanga amaze akabanga kawanvu mu butowe ng'akula, wabula nga yeegomba nnyo musajja mukulu ono Jose Chameleone olw'ennyimba ze yali akuba. Big up to Jose Chameleone kyokola kyekisinga. So mbadde ndowooza nti ne Bebe Cool, Bobby Wine bangi badde ate batuleetera ku baana abato abapya ate ne babalaga ekkubo. Nyongera okujjukiza mukwano gwange nti oli ku Jika Media ensibuko y'amawulire. Tambula n'okumanya nga weekuumira ku Jika Media.
gwatanaba kubanga osubscribing agenda maaso subscribing liking ate ogendeko ne mu comment section obeeko kyongamba. Of course buterevu wetweyongera mu maaso munnange ffenna tukimanyi bulungi nti ate Spice Diana ne kampu eya Nope mwana tu tebazigatta era emabegakawo Spice Diana yavaayo n'agenda nayimbira ku mukulu Jeno Muhoozi ku mukolo gwe ogwa birthday oba gw'amazaalibwa ge, wabula abantu ba Nope oba abawagizi ba Nope tekyabasanyusa era mwana mwala ono yagenze na performinga mu kivulu ekimu awo kumpi awo e Dubai, naye tebyatambudde bulungi. Ono yalabiddwa mu performance ye naye nga abantu babadde batono ddala mu bufunze. Mwana mwala ono yayimbidde butebe era abawagizi ba Nope bano bamuzilide ekivulu bwatyo ebintu bye tebyatambudde bulungi yadde n'akatono. Simanyi lwaki abayimbi tebayiga. Abayimbi mwandize ekintu kimu, mu politics mwina kubeera neutral, toyina kubeera na side naye muvaayo ne mukiraga lwatu nti oli ku side eno. Well, Spice Diana agamba tali mu politics, wabula kino ekintu kiyinza ate okussa kaliya ye ne kigiza ku zero, so nga ate mwana mwala ono atobye abadde aynako watuuse. Wetugendako mu ggwanga erya South Africa, mwana tu aba South Soul balina ensonga yaabwe lwaki tebaperforminga ku mikolo egya political issues oba ku mikolo egy'obufuzi. Bano mwana tu ne bwa ssente meka togenda kubalabayo. So abayimbi ba wano bandibadde bayiga ekintu kimu nti gavumenti eyagala kudividinga erulinge abayimbi. That's why olabanga entalo ziri mu bayimbi naye ng'ekibasombuwa politics, onawagira ono nawagira oli, kakati tebagenda kukwatagana. Wabula ye musajja mukulu Fameica munange ono yabadde ku radio station emu nga womanyi munange ebibozibozi emanyiddwa nga Galaxy FM. Ono yabuuziddwa abakyala abali mu industry ey'omuziki nga banyuma okusimashinga kimanyi gwe ayina amatu oba okitegedde. Ono yagenze maaso na listing abayimbi be abakyala bagamba nti mbutuufu abo basofu. Ono nga mwemuli mwana mwala manyiddwa nga Lydia Jasmine, okwo ngera kw'ossa Shiba Kalungi, Spice Diana, Kataleya and Kando n'abalala bangi. Omusajja mukulu yabyogedde. Omanyi abayimbi abo nabo bantu, nabo beegomba, nabo bamanyi ekirungi n'ekibi. So leka kuvaayo ate obajajinge nti lwaki ayogedde bw'atyo kitegeeza amukwana. No, nabo bantu beegomba era balina okukola amaka, balina okuba n'obufumbo, balina okuba n'abaana. Look at the big example, Biebekul, Bobby Wine, Chameleone, bonna bafuna abakyala baabwe ate balina amaka gaabwe, balina emmotoka zaabwe. So I think that is not a big deal. Nenga musajja mukulu Fameica yabaddeyo ne mukulu Alien Skin kosa Kataleya and Kando. It was so marvelous. Buterevu nenebaza gwa mukwano gwange ajekomeddeko okuva gye twatandikidde nti okola kyamaanyi nnyo. Nkusaba genda maaso subscribing, liking ate ogendeko ne mu comment section yange obeeko kyongamba. Mbagaliza ekisinga Mukama Katonda ate abankuumire.